Mu kitundu kino tugenda kulaba obujulizi obulala obwaleetebwa okwongera okukakasa nti Dr. Kiyinji ye yali mu lukwe lw'okutta mukyala we. Wabula nkujjukiza nti aba Elevate Logistics abatambuza cargo abakola ku bya visa be bakutuusaako emboozi eno ssaako n'aba Ray Powers abakola graphics, branding ssaako ne printing. Obujulizi obulala obwaleetebwa oludda oluwaabi mwalimu emmundu eyakozesebwa. Emmundu eno yasangibwa kumpi ne Robina Kiyinji we baamuttira. Wabula bbaati oba kiyita ekiti ky'emmundu eno kyali tekiriiko nga ne serial namba yaayo baali bagisanguddeko. Emmundu eno n'ebisosonkole by'amasasi babitwala e Nairobi okubeera nga babyekenneenya. Era ng'ekirungi omukugu okuva ku kitebe kya CID headquarters e Nairobi yasobola okubeera ng'azuula serial namba zaayo ezaali ziggiddwako. Ono era yakakasa nti ebisosonkole byali bivudde mu mmundu eno, ng'emmundu era baagigezesa ne bakakasa nti yali ekola. Obujulizi obulala, abaserikale baawa engeri gye baakwatamu abantu abaali bateeberezebwa okubeera emabega w'okukola ettemu lino. Bano baategeeza nti oluvannyuma lwa Robina okuttibwa, baafuna amawulire nti Private Joan Atwine ye yasika emmanduso y'emmundu eno okutta munnamateeka. Era bwe baakwata Atwine, yabategeeza nti eyamuwa ddiiru ye Kyazibeerwanaho, nti ono yategeeza Joan adduke mu magye ajje e Kampala amuyambeko okutta omugenzi, kubanga yali atawaanya bbaawe Dr. Aggrey Kiyinji. Atwine yategeeza nti baamusuubiza okumuwa omusimbi oguwerera ddala nga kw'otadde n'okumutwala atandika okubeera mu Australia. Abaserikale baagattako mbu Atwine ono yabategeeza nga Bob Mugisha mu kusooka gwe baali bawadde omulimu gw'okutta munnamateeka ono, wabula n'alemererwa ekyanyiza dokita yali amaze n'okumuwa ssente. Nti wabula Mugisha yasalawo kubeera ng'abawa mmundu gye baba bakozesa okutta, era nga Atwine ono emmundu baagimuwera mu ofiisi ya Beerwanaho ku Agip House mu Kampala. Era nti mu ofiisi eno Beerwanaho yayanjulira Atwine eri Mugisha ng'amaze okumuwa emmundu. Atwine yayongerako nti emmundu olwagimuwa yagitwala ekireka nga gye yagiggyirako serial namba ssaako n'ekiti kyayo. Okusinziira ku poliisi, yategeeza nga Atwine bwe yasobola okubasigira ekifaananyi ekirungi ekya Mugisha nga bw'afaanana, era n'abategeeza nti musirikale akolera Cold Kampala Police Station. Era nga Atwine ono yasobola n'okunokolayo Mugisha mu parade gye baali bakubye. Era oludda oluwaabi lwesiba ku bujulizi obwaleetebwa omusajja yategeeza nti yasuza Atwine ono okumala wiiki nnamba bwe yali ng'ali mu kuteekateeka okutta munnamateeka. Era omujulizi ono yategeeza kkooti nga Atwine ono bwe yali amaze okumutegeezaako ekyamulese mu Kampala kyakutta mukyala wa Dr. Kiyinji. Mu kifo munnamateeka we baamuttira, poliisi era yazuulawo ebintu ebirala okwali maapu ne jaketi, nga kigambibwa nti jaketi eno yali ya mukyala yali ajazisa Atwine okwambalamu. Ate nga yo maapu yaliko endagiriro amaka ga munnamateeka ono we yali abeera bwe gaali gaakula. Ku maapu eno baasangako fingerprints oba ebinkumu nga bya musajja mukulu n'Atwine. Era mu kifo kye kimu we battira munnamateeka, poliisi yazuulawo plywood nga kuliko number plates enjingirire. Tuwabula omujulizi yategeeza nti number plates zino Atwine yali aziteeseteese okubeera ng'abuzaabuza abanaakola okunoonyereza mu musango okwo baleke kutegeera number plates zennyini ze yakozesa ku kidduka kye yalina. Oludda oluwaabi era lwagenda mu makampuni g'amasimu okuli MTN, Celtel ssaako ne Mango. Bano baasobola okubeera nga bajjayo printouts ne bakizuula nti abakulu bano baali baafuna layini empya era nga baayogerezeganyanga nnyo mu biseera ebyo ettemu we lyabeererawo. Bob Mugisha ono baamusanga n'essimu empya gattako n'ennamba empya yali temanyikiddwa ku ezo ze yali alina. Oludda oluwaabi olwali lukulembeddwamu Joan Kagezi baaleeta abajulizi abaali 23. Wabula oludda olwali luwolereza abawaabirwa lwavaayo ne lwemulugunya ne luwakanya obumu ku bujulizi obwaleetebwa nga bagamba nti abajulizi ebigambo bye baategeeza kkooti byali byambu. Bano essira baasinga kuliteeka ku bajulizi abajja ne bategeeza kkooti nti byonna bye baali bamanyi ku musango guno Private Joan Atwine ye yali yabibagamba, kyokka ng'ate Atwine yali tasobola kujja mu kkooti kubeera ng'akakasa ebigambo ebyo kuba yafiira mu kkomera mu ngeri etaategeerekeka. Okufa kwa Atwine ono ng'ali ku limanda ate nga ye muntu agambibwa okuba nti yasika emmanduso okutta munnamateeka kyaleetawo embeera etaali nnyangu ku musango guno naddala ku ludda olw'obujulizi. Joan Kagezi yali ku ludda oluwaabi yaleeta n'obujulizi obulala ng'agamba nti mu myaka emabega Kiyinji ono yali atiisizza Robina okumutta. Ono yategeeza nti mwaka gwa 2021 Kiyinji yakwata emmundu n'agisonga mu mukyala we n'amutegeeza nga bw'ajja okumutta.
nti era mu mwaka gwa 2001 ogwo Kiyinji yakaka Robin okubeera nga amutwala mu Australia. Nti kyokka Robin bwe yatuukayo yategeeza abaana be ng'obulamu bwe obuli mu katyabaga kubanga taata we bwe yamutiisatiisa okumutuga ate nga bw'anaaba akikoze tewali n'omu ajja kumanya. Nti ku mulundi omulala Robin ono yali ategeezezza Eva Kasirye nga Kiyinji bw'amutiisatiisa okubeera nga amufumita effumu. Joan Kagezi kuno yagattako nti ne mu 2003 Kiyinji ono yasaba omukozi Prose Nabbosa okubeera nga amuttira Robin kyokka Nabbosa n'agaana. Nti wabula Kiyinji nga tannaba kusaba Nabbosa kumuttira mukyala we yali asoose kumuwa ssimu ssaako n'emitwalo 20. Kagezi yategeeza nti n'olw'ensonga eyo kyali kiraga bulazi Kiyinji ono engeri gye yeeyisaamu nga kiraga nti engeri gy'azaatiisatiisamu mukyala we okwagala okumutta kali kabonero akalaga nti yali emabegerawo okumutta. Ono yagattako nti era mu mwaka gwa 2003 Kiyinji ono yasaba omwana wa muganda we era nga yali driver Laban Kiwanuka okubeera ng'apangisa ab'amagye batte Robin. Oludda oluwabi ne lutegeeza nti kino baayongera okukikakasa kubanga Laban we baamukwata Kiyinji ono yakubira Nabbosa omukozi wa waka ng'amutegeeza tabaako kyayogera kyonna. Joan Kagezi era yategeeza nti n'ekikolwa eky'okusalako amasannyalaze awaka kali kabonero akaakolebwa okusobola okuba nga bano bangwiriza enteekateeka zaabwe ez'okutta Robin. Kyokka oluvannyuma lw'emyezi 11 nga Dr. Aggrey Kiyinji ono ali ku rimanda ne banne yasaba okubeera nga yeeyimirirwa mu Juni wa 2006 era ng'okusaba kwe okw'okweyimirirwa yakwesigamya ku kubeera nti obulamu bwe tebuli mu mbeera nnungi yeetaaga okubeera ng'afuna obujjanjabi. Bannamateeka bwe okwali Edward Muguluma ssaako ne Mark Dasman Kabega bajjukiza kkooti nti ssemateeka akkiriza omuntu waabwe okubeera nga yeeyimirirwa. Olwo omulamuzi Kibuuka mu ssoko wa kkooti ey'owaggulu ku nsonga eno yakkiriza okubeera nga musajja mukulu Dr. Kiyinji yeeyimirirwa wabula ku bukwakkulizo okwali okubeera nti paasipooti ye agireka ku kitongole kya CID ne bamuteekako n'akwakwakuliza akalala ak'obutatambula kusukka Kampala na Wakiso. Ono baamuyimirira ku bukadde bw'ensimbi za Uganda 5 ezitaali za buliwo ate nga baamuyimirira buli omu baamusaba obukadde bw'ensimbi za Uganda 10. Nga wayise emyezi 4 nga musajja mukulu Kiyinji amaze okweyimirirwa, omusango guno gwasalwa mu Desemba w'omwaka gwa 2006. Omulamuzi wa kkooti ey'owaggulu Opio Aweri ye yawa ensalawo y'omusango guno ng'era yakozesa essaawa 1 n'eddakiika 54. Omulamuzi Opio Aweri yategeeza nti mu bujulizi obwaleeteddwa temuliimu bukakasa nti Dr. Kiyinji ono ne banne be batta Robin Kiyinji. Yategeeza nti mu bajulizi 20 abaaleetebwa nga kw'otadde n'abaana ba Kiyinji yadde baalumika Kiyinji nti ye yatta mukyala we naye tewali kikakasiza ddala. Era omulamuzi ono yagoba obujulizi obusinga ng'agamba nti bwali bwesigamiziddwa ku kubeera nti baawulira biwulire. Era omulamuzi Aweri n'agoba ne print out scores ez'amasimu ezaaleetebwa okulaga nti Kiyinji ne banne baayogerezeganyanga nnyo mu kaseera mukyala we bwe baamuttira. Omulamuzi era kuno yagattako n'ategeeza nti obujulizi naddala obugambibwa okuba nti bwava eri Private Joan Atwine bwali bujulizi bw'amaanyi naye yali tayinza kubwesigamako kubeera ng'asingisa bano omusango kubanga gwe baali bagamba yabyogera yali mufu nga tewali we bayinza kumujja kubikakasa. N'olw'ensonga eyo nategeeza nti oludda oluwaabi lwalemereddwa okubeera nga luleeta obujulizi okumukakasiza ddala nti abakulu bano be baali emabega okukola ekikolobero ky'okutta Robin Kiyinji. Bw'atyo omulamuzi n'akatyemula nti Dr. Aggrey Kiyinji, Kyazibeerwa naho ssaako ne Bob Mugisha tewali bujulizi bukakasa nti balina akakwate ku ttemu lino. Ku bujulizi obwaleetebwa ku nsonga y'okubeera nga Dr. Kiyinji ono kigambibwa nti yatiisatiisanga mukyala we okumutta mu 2001 ne 2003, omulamuzi yategeeza nti ebyo byali byadda nga tayinza kubyesigamako kusala musango gwaliwo mu mwaka gwa 2005. Omusango guno mu kusalwa Eva yekka muganda w'omugenzi Robin ye yaliwo wabula ng'ono yagaana okubaako kyayogera omusango nga guwedde. Ate bannamateeka ba Kiyinji Mark Dasman Kabega ssaako ne Damulira Muguluma baalabika nga bateewulukuse omusango guno nga baguwangudde. Kyokka ate ye State Attorney Joan Kagezi yagaana okutegeeza oba nga agenda kujulira oba nedda. Naye ng'amazima gali nti oluvannyuma ono yajulira era ng'ebyaliwo mu kujulira kwe bye tugenda okulaba mu kitundu kyaffe ekiddako. Wabula nkujjukiza nti gwe alina ebyamaguzi byo by'oyagala okubeera ng'otambuza okubijja ebweru w'eggwanga oba okubitwala mu mawanga nga Turkey, UAE n'amalala weekwata ba Elevate Logistics bajja kukuyamba ate nga bakola ku visa processing,
bakutwala ku kisawe ky'ennyonyi ssaako n'okkunona ssaako n'ebintu ebirala bingi. Osobola obbakubirako ku 0704 55 54 04 bw'obakyalireko ku ofiisi zaabwe ziri ku Freedom House Nkrumah Road mu Kampala. Ate ettaka bali ku Fatih opposite Malmalai Hotel.